tubanirize nnyo ku program Kasukali obudde bwe buti olunaku etwa ku Posh Junction Saloon etukola ebyabalungi saloon etunyiriza etulabisa obulungi bw'onoolaba ku Diana ojja kuba kumanya Posh bwesangibwa naye ng'olunaku olwaleero tubeera ku Posh Junction Saloon etunyiriza etukola ka makeup etukola obuviiri bakusiba ka wig oyagala kukola kakiko oyagala okunyiriza according to your face kukalayo bagamba nti Dano onooze kala eyo tejja kunyumira katukola ebyabalungi so tuli ku Posh Junction Saloon program Kasukali buli lwakubiri bwe tubeera ne batukola ebyabalungi ne batunyiza oli musajja oya kusala kalevu oya kufaana nga omugenyi waffe olunaku lwalwe tulina omwami mu nnyumba bakola ebyabalungi nolabika bulungi nnyo naye nga amannya agange kalungi asifa program Kasukali buli lwakubiri olwokusatu beera ku program tejjanjabe ate nga tukola ku nsonga z'ebyabulamu ne sitambula nzeka ntamba ne sister wange in crime nga bwe muyita mu nsonga zange ezo gwe ntamba Diana Batanzi omukyala omugave program kiri kitya ayamusubiddwa olunaku olwaleero ogenda kubanga omulamu kasu Diana olabika oli mulaavu ennaku zino lwaki oyogera bwoti red and black ebintu ebyo nawe onsanyusiza mu kayero ako sika bitubalansi nze bwe nyambala red noyambala kayero oba olungi ekyayina neyanza nnyo keza neyanzege naye olabika bulungi bambi weebali kusiima Posh yekikozeeko Posh ekoze bulungi ya makeup naye nange omuntu ndabika bulungi ne Posh eyongerako nabigerako nyuma ebyolwaleero ddala n'abatanzi gamanyi agange nkola program kiri kitya Monday to Friday zibeera saa 8 ez'omutuntu era nga mbaweereza music guba muziki nakudigida n'ebirala ebibeera eyo nate olunaku olwokubiri of course mbeera wano nekeza natwekoze ebyabalungi mu program ya Kasukali ensonga za kiravulavu ensonga za kwogera kuyogera ng'otegeeza laavu ensonga kisinzira bwoba ogiina era olwokubanga ebintu tebandibirese oyinza okunnemesa tusaiza okulaba nange nsanyusa okusanga mukwano amina buterevu ate tweyongera olunaku olwaleero abantu Dana nga tunakweta abagenyi baffe olunaku olwaleero abantu basse batusaba omwami oba twamukyaza nga mumukomyewo omwami mukomyewo ayogera ebintu ebyo yayogera ku nsonga ezibakwatako abantu oluusi ebibaluma ate baagala okubiwulira ate nga wekisabanga nnyo Dana ngugamba abaami singa bafuna bakkojja era nakyogeranga nnyo batumanyidde nnyo nga bawezanga omukazi talina waaka bo balina waaka abakazi tukula tutendekebwa bo batendekebwa oba nedda so bwe yakyogerako ensonga ezo ebintu ebyo naye bulaifu obulungi owa program Kasukali nga tunabagenda bamwami ono kubanga mumulabye twali naye tulina omukyala ate eryantama omukyala ono ayita embazzi nti mbazzi talumika mu kigambo tulinayo mulina byomumanyiko mulina byemwogera ne sometimes mujajinga nga temumanyi our side of the story mutwogerako nti byakulema wagezako ne bigaana bwe batyo bangi boogera lwaki waddukayo ng'ate otugamba tukole ABCD olunaku tulina omukyalo ono tetugenda kuba nga twogera ku her side of the story naye agenda batubuulira lwaki kiri bwekityo nga bwe tuli mu wiiki ey'ameefuga tugenda kuba nga twogera lwaki ensangi zino abakyala beefuze nnyo bali independent lwaki ensangi zino abakyala basazewo okweyombekera nti omukyala afumbirwa n'azaalayo omwana omu abamu ne bakuba embaga ne bamalayo wiiki emu wiikisi 2 ne bavaayo lwaki ensangi zino abakyala basazeewo okuba nga beeyombekera naye nga saawa kubeera bya nti mbajuliza nti ku Posh Junction Saloon Darwinton Road tusanise okulaba nnyabo naye onyirira kitiibwa kya Mukama amiina naffe gwe tusinza bade manyi gwe olinayo omulala naye gye watandikidde obadde olina okutandika ngugamba nti Mukama tukwebaza olw'olunaku twamwebaziza dda nga tonaba kujja tebamukoowa kumwebaza buli kadde buli kaseera omuwayo eddakiika emu kati mutwebalize munnange naye Mukama tukwebaza amiina olw'ekiro kino n'olwa puroguramu eno tusaba Kasukali kabakulu kabajjajja ebalansinga tusanise okulaba abantu bawayiriza naye olabika bulungi bagamba ki olabika bulungi mwebalekosimaganagambe ekitiibwa kya Mukama obaako omwoyo wa Mukama oba olabika bulungi amanya gaffe amannya gange nze muzukulu wa Kasujja owengeye Rebecca Alice Jimbo
tusainza okukola ku program kasi agagompozi gaise ize Keza sijja kwogera gyenva nafirisejja olaba byogedeko naye ng'olunaku lwaleero mulamu gwaffe Rebecca Jeng tulina okugenda wa mwami ono kubanga luli twali naye olunaku lwaleero abakyala bagamba nti tutya nnyo abalala bagamba nti tukozesa nnyo wano program kasukaali nti obusuubuzi tituli basuubuzi waliwo muganda wange akutudde ku mukono guli ate sala kwogera linnya lye nti tukozesa nnyo obusuubuzi nti tusuubula nga bwe bagamba nti waliwo yasuubula $3,000,000 sigwe Jing Diana yatogamba tutera nnyo mu programu kasikawe kozesa ekigambo ky'obusuubuzi nti tusuubula kisinzira osuubudde kwani era afaanana atya alina ki mukama yeebaze aliruddawa ali biki lwaki abakyala tuli mu wiiki ey'ameefuga nga tunabagenda wa mwami ono lwaki abakyala ennaku zino muli mu kind of independent life mwefuga nnyo mwagala owninga your own lives temwakubanga muba mufumbiddwa munywererayo nga bajjajja baffe edda baafumbirwa nga Jingo nkulidde ng'ojja obyogera nti gumiikiriza lwaki ensangi zino nti omukyala bw'abeera wiiki mu wiiki 2 mwezi gumu agamba mbikooye bintamye lwaki beera bwekyo lwaki ensangi zino abakyala muli so independent ate ogamba kanveewo omusajja kasa nina ennyumba ebugoloobi kangende mu nnyumba yange ndaba gye yanzija ntuule ebyo nfune emirembe waliwo atayagala mirembe nze ndowooza ekisinga okutawaanya buli muntu kubanga n'abaami gye bali abeeyombekera tebaliyo sikimanyi era omwami ajja kitugamba babale buli muntu waali ayagala mirembe teri ayagala kubeera mu lutalo teyagala kubeera namwagala wawe nga biseera kuyomba kulwana kwetaga kwetuga kwefumitabiso mu kifo ky'okuttingana waakiri mwawukana mu mirembe akola ebibye mu mirembe okusinga okubeerawo notewali mirembe nze ndowooza buli muntu okko omuntu kyaba akoze anoonya mirembe tolowooza nti waliwo abakyala nga gwe abeekoledde ssente amanyi nti balabika bulungi amanyi nti balina ssente zaabwe abagamba nti ate omwami kyeki kagende bwe naba mwetaaze ku wiikendi anajja kakati sijja kwogerera balala yogerera gwe kubanga buli muntu alina endowooza ate buli muntu alina engeri gyalabamu enjuba n'omwezi n'omusana kituufu kati nze endaba yange ey'ebintu si endaba ya Diana oba ebyo kituufu buli muntu alina engeri gyakiraba omanyi abakyala ogenze nayogera omulembe gw'abajjajjaffe waali mulungi nnyo nti omuntu yanyukanga n'akamuli ka mukonzikonzi n'akaleeta waliwo ddaani obunyonyi bwayogirako ti bebi ngenda kutwala Dubai n'akaleeta n'akakanyugira n'owulira ng'oli Dubai ng'otuuseeyo be bajjajjaffe bakitaffe lwaki omugigi oguli osiga ogw'abakitaffe kituufu nnyo ekyo guno omugigi oguli gwabwe era nabo bakola biki byabwe biri byali byabajjajjaffe kiti bwe yabeeranga n'abakazi aba nga bagatta ennyumba oba 5 oba 6 mukuuma mubeezi ani yafubanga okulaba nti abakazi bano bonna basinza omuntu ogu kyekigalo ekisajja ali ogu bonna bavunama nti taata wuuyazze nga bakola batya nga bakola bati ekyandi ekingalo ensajja emusajja waka zino ennya zibaki bakyala zenseera naye nga bonna bavunama lwaki yaleetanga ebintu kyenkanyi ate bonna nga abawembejja kyenkanyi ng'abaagala kyenkanyi bwe kuba kusaba n'abakyala be susu bwe kuba muzikiti n'abakyala be naye kati tuuka mu makanisa omwami avuga mmotoka ye n'omukyala n'avuga mmotoka ye n'abaana ne bagendera byabwe ekyo kiki okitunuulira ng'omuntu ayagala mirembe okwagala abantu tebakyalina kwagala mu mitima bw'obanga tonaba kuyingira mu relationship eno nga sina kugatta omugave omulaba wali side naye kinjegagwezako nti bwoba tonayingirira kintu ekyo kya line egyoyogeddeko can't you read the lines noga nti ebwomondo gyendaga ndabayo omuliro mu busiraamu okay
ewa Derek Jendaga oba wa mukulu Semba Jendaga ndabayo line tewali line nga 5 n'amalako ng'ono Diana yayogera n'amalako bwemba simaleko lwaki sinonye ewa Derek ewali line emu kyenigezako okutegeeza nti bw'oba tonaba ng'oreading the lines because abantu bano nga sometimes bahidinga abamu batubulira amazima nti bw'oba reading the lines n'omanya nti myufu eyo neya bread one can't you tell before the public nga tenaba kumanya the real you and him omanyi tumala kwekola tetubuuka nojjukira nti wowe n'obuuka omuntu bw'aba mukwagala okujjako linga yeerimba ng'afooje obeera muzibe ate ennyindo bw'oginyigiriza ennyo ogireeta ki musaayi ogenda n'olaba nti abakuli okumpi buli kye bakugamba balimba oleyinza okola namunaaye nno gy'olaga nneeyo muliro gigo oga Keza lwaki annyingirira kimala kukutuukako nogamba Keza was right but wano oba tonnakiraba oba tokirabamu na buzibu era oba olaba nti matiri bonna ng'aba omwami bw'anajja n'akugamba nti nze gwolaba nze nzekka naawe gwe wekka ogenda okubimanya nga waliyo 8 emabega weewa obutuufu oba ekyo tuli mu wiiki ya meefuga otambulaga mu kintu kino engeri omwami eno yaliwo yekka katumutuuleko ddala nabatanzi tuli mu wiiki ya meefuga abakyala musukkiridde nnyo okuba nga mweyombekera oyinza obbanga tonaba kutuukayo n'abakyala bangi abeeyombekedde afumbira wiiki emu wiikisi 2 mwezi gumu myaka 2 naava tonaba kutuukayo naye golooza lwaki wagira dda mwana wa maama nkitegeera bulungi nnyo okuseka kwa byonna Rebecca we bali kujja naba bwalabika obulungi ddala banna kinyumamu embaga nga 5 ezontono nga mmeka sinnakuba yaddeemu omwami mo mukama yeebazibwe awo nga tutandise engeri gy'ombuuziza nti lwaki abakyala tweyombekedde nnyo ekigambo ekyo kinene nnyo nze bwe nkiwulira okusooka kwa byonna njagala nsaba tukkirize nze njigire oludda olw'abantu abatannabakola ki kuyingira buli obufumbo naye toyinza kweyombekera nga tonnaba kuyingirayo awo tobeera nakyeyombekeeza nti relationship nkoze eki waliwo z'oba obaddemuko okitegeera okwegamba tekitegeeza nti no okusula mu galaji okuyitibwa galaji nolyoka oyitibwa emmotoka no ekitera okubeerawo kyekino nti kyenjagala nsookereko nze ng'omuntu waliwo bingi ebinyiga naye eriyo oludda olw'abawala abalinga nze nabo nga balina ebikola ki ebibanyiga ebibagaana oluusi okola so kyenja okutandikirako kyekino waliwo engombe ennaku zino eriwo egamba nti omuwala bw'aba azaala oba omukyala abaana azaala babi tazaala ba musajja lwaki kijja bwe kityo enneeyisa y'abavubuka oba enneeyisa yaki y'abasajja yeremesezza oba yeetiisizza bwala bano okukola ki okuyingira obufumbo nti ye kyaba yagamba bannange kanzaaleyo omwana ankole ki alina ebiiso yes naye n'abala omusajja n'agamba nti nze kanzaaleyo omwana ntereere lwokuba manyi ngenda kwekuliza omwana wange waliwo n'ekintu ekyakibatera okugamba oba kyetutera fe okukkiriza kyetumanyi nti abawala gye tuli bangi abaagala obufumbo era abawala abalina obuvunaanyizibwa obuyingira obufumbo era abawala abasobola obufumbo era abaagala naate abaami batono abalina obuvunaanyizibwa Solomon yakiwulidde kidi nti bangi gye bali naye batono abalina ki obuvunaanyizibwa buli omu ajja kwogera njala kusala ekirimi ogambye nti gye bali naye batono abalina ki babulina naye tebaagala babulina naye tebaagala
kubutuukiriza ne ku batono abo abaliyo abandi badde balina obuvunaanyizibwa batatuukiriza buki buvunaanyizibwa naye nga babulina baagala nsonga eyo nze kyeŋŋamba kyekino omukazi kwegamba ayagadde okutuula awaka okufumba naye genda okwesanga nga awaka kwegamba tewali busobozi obwo bugenda musobozesa kukola ki kubeerawo abawala bangi mbalabye natrayingako ne bigana nakola ki n'avaayo kyekitegeeza nti tayagala waliwo ebimulemeseza okukola ki okubeerayo n'asalawo okutandika okwefunira akazigo ke kuba abaana bangi esaawa eno betwogerako abazadde waliyo nga tebamanyi nabaana wa gye basula wa gye bali abaana bafuna obuzigo bwabwe oba akajje bwayise pasita luyagala nagamba abaana agenda nafuutu babuuka emyala ng'olinnya wali abaana ekibatwalayo si mirembe si nti nno baagala naye embeera abasajja gye babayisaamu omwana natuka nagenda mu bufumbo n'akubwa okitegeera lwaki okuba omwana wawe omusajja najja ku makya n'agamba nti namanyi olabika okaddiye ebyo ndeesa ekyuma okiraba waliwo n'otuuka n'omugamba nti omwana alwadde n'omugamba bambisaba bompeyoko ku ssente emitwalo ndowooza ng'etaano nakugamba ozinziriza ddi kati pozingawo kaakati awo gwe omukyala wenkuvumira akatuli koolina ku mutwe kaliwa otegedde guwozaddemu amaaya bumaaya amayuuka omuzaddemu kale kikukwata okumayuuka ye muntu ali ati kyonna kyagala okiteekako atabuka n'okitegeera nti muzaddemu full stop lwaki omulinda omusabeza eddagala ng'omwana wamujja mu kyenda kyo oba omanyi agenda kusobola lwaki omugezesa bano oba olaba tetukyabagezesa kano kiwulidde kyenyini kyayogedde abantu kye bagamba nti kanzaaleyo nkole ki tena bw'ozaala omwana ono kati njagala omutunuulire nti guno musaayi gwo kino ekyenda kyo newankubadde ekika si kikyo nti omwana oyo ne bw'omanya nti omusajja wange naalina obusobozi najja kusobola okumpeeza eddagala lwaki omulinda adde omugambe eddadi omwana yalwadde kati mutwale njagala kutegeera kyotegeeza nti omukyalo ono azaala asigalewo wali awaka nga tewaliwo obusobozi waka wali oba aveeyo sigalawo wali kyenjagala okutegeera bw'aba nga asobola okugumirawo bw'aba asobola watali mirembe ebyokumutuga tebiriimu ebyokumutuga nga tebiriimu because amawulire mwe mugateekako ku terefayina ekiso zoom ebyo bwe biba tebiriimu gwe ng'oli mukazi nga mukama akuwadde obwongo n'amagezi n'okutegeera n'emikono ng'osobola okuyiiya ennyaanya n'obutungulu butunuulire n'amanda osobola okugakolera awo n'omulaga nti newankubadde taata toyagala zireeta nze nja kuyiiya abatandaba bagamba yiiya oba ondaba ntunda amandaazi ntunda kabalagala nkola buli kimu okimanyi nti ebiseera ebisinga ennyingiza yo ng'omuntu mirimu gy'oba okola embeera ntono okusinga z'oba ofulumya naye naye Uganda era twebuuza ng'abakyala sente ezo ziba extra ozijja bawo omukyala kuyiiya bannaba buli mukyala wali alina omusumba ensi kuyiiya omusumba ensi kuyiiya ono totera kuggwako bigambo sikulabangako musumba sikulabangako ngaebiga bikuweddeko ne tuli mu wiiki eyameefuga ne tuli mu wiiki eyameefuga musumba era wiiki eno yennyini eyameefuga nti abakyala bagezaako okuwamba obuvunaanyizibwa nga Becky bwakugambye nti omukyala yezengoye ku kyalo atunda amanda atunda ennyaanya n'obutungulu nalabirira ewaka naweera n'abaana dana nga bwagambye n'abajjanjaba lwaki olowooza abakyala ensangi zino balina that kind of empowerment balina amaanyi ago mu maka oba mu bulamu bwabwe kanzireko kiri nasomera masomero g'abakatoliki bakusomesa okuwuliriza nga tonaba kwogera kituufu kati mpuliriza nnyo nga sinaba kwogera mbadde bano badde badisikasinga famiri za mirundi ebiri era zisula mu bifo by'emirundi ebiri ekisooka nti omusingi gwa famire nga tonakwogera kigambo kye bayita amaka omuwala yeetongode
kikisooka okuba ekikulu. Oyinza okusanga tebalina na bintu bingi naye ngaomusingi kibaita omusingi kyekintu ekyogerwa omuntu ngaokommunicatinga naye. Bano abawala abeefumbiza bw'otunula ku background yaabwe agamba nti nakiyombekedde osobola kutunula mu musingi. Ekisookera ddala problem eriwo kati mu Uganda ye high expectation. Abantu bayingira mu bufumbo expectation yaabwe eri waggulu nnyo okusinga bigenda okubeera eri. Biro bya ne low expectation ng'oyingira mu bufumbo ebisigadde ebijja tebikwewuunyisa. Toba surprised bw'ogenda otegeera nti abasajja benda bw'ayenda tekikutawaanya mutwe nnyo. Naye ono omuntu avudde erine n'okwagala kwa P6 kuno I swear mpomudde nkuyambeko kuba weetaaga nawe kuyamba I swear kasita oyingira mu laava eyo ne mwegatta onakola mpostinze ku page yange Franklin Mondo Mugisha ng'ambawo ensonga lwaki abantu bali ku bufumbo obukyamu okufuna obufumbo n'ofuna olubuto noga nkankuwase kuba afunye olubuto nola omuntu ng'alina ssente noga kankuwase kankufumbirwe ebintu ebyo byonna waliwo ensonga zengenze nga nsengejja nga nyambako abantu bano abagamba nti kanfumbirwe olw'ensonga ezitali zimu naye kazire ku kigambo kiri kye bayita omusingi. Abajjajja baffe oyogedde bulungi nnyo nti bali balina genuine love babanga bangi naye balina genuine love ng'ebintu biboogera bigatta. Naye olunaku lwaleero ebintu byerwaleero abasajja ffe tussa amaka gaffe nkikiriza nti peesi yaffe omukyala abakyala balinga kompyuta nti kyomuteekamu kyofuna Katonda abatonda bw'atyo nti omuteresamu abaana mu lubuto akuwa mwana bebi awedde bw'omuwa ssente n'omwana genda mu katale akuteerayo kyeggulo ku mmeeza bw'omuwa obudde ofuna laavu omukyala peesi gwogimuwa naye tunula ku lwabafumbo nagera ku kigambo kye bayita laavu eri bitu eri mu maka olunaku lwaleero. Omwami akeera ku makya n'atwala omwana Rebeka n'ayingirawo n'ava ku mulimu n'agenda mu ambuleera n'addayo eka Monday to Friday taabe abaana bano bamulaba ku makya ng'afuluma bw'aba agenda aba ku masimu abalabeera ku zi WhatsApp nga badda mu jjaamu n'adropinga abaana ne baddayo abatamanyi olwanyiiga waseka bwatabeerawo abasajja ye foundation esookera ddala era engeri gy'oyisaamu omukyala emuwa ekigera ky'okwagala. Abakazi abasinga bayiiya betooga ekigambo kye bayita okuyiiya kwe kufuna omwami ow'ebbali ndi siriyasi omusajja w'ebbali muzibu nnyo aba n'obudde bwa mukazi gw'ayagala ow'ebbali nkuwa abafamiri kobazenina ate nali kiyisiemu kakati mbulira gwoyita naye ekisookera ddala kyekino omukwano guno gw'ebbali guba mubbe kyova nti omukyala wabakyali wa bbaawe omusajja amuwa buli kyayagala naye omukazi lwaga nti kambeereyo ddala nzejje abatakyayagala omanyi lwaki omukwano mubbe mubi nnyo muwoba nnyo okusinga ekizaabu nze nkubulira nti osobola okugula ebyokulya nebiteeka mu furiigi notobirya naye n'ofuluma ebweru nga wali yakirina aneda n'ofuluma ku kaduuka n'onywa nogende ate nga kasoda kawoomye nnyo naye waka gye kali wakagula gwe wakale tekamaze wiisi bbiri ekyo kyenjogerako nakulwaliro naye kiva ku ki kiva ku ngeri gyetutegereiremu abasajja tuteekateekedde abakyala omusingi gw'amaka nekyokubiri okumanya ekintu kyoyingiramu. Nze bwe nali mpasa mukyala wange namanya nti bw'anaakula nja kufuna body changes ekisooka wanaafuna olubuto akabuto ogenda kukyuka kajja kufuna ebinyamanyama ajja kufotoka kati nze omukyala wange mbawa wantu bujulizi tinazaala abaana basatu ku C-section kati omukyala wange mala kufuna C-section omukyala wange nakulumu nemusanga naye nvudde mu Amerika nga nkooyi nga nkomyewo eka nentuga nti nga weggalidde yali ayambala ng'anaaba agambakati tineggalidde nandi naaba naye balina okugala ningamba bwayi bulijjo titweggalire kiki
kaka teri mutawana dede nemwana ejjangu ejjanga bwoli sha sisobola nemga atufaayo netege ekizibu kye kumbe bamuganda edda tomwami wanalabe kibutobuto ekyo kisiza ekyo tajja kudekwagala bwe batyo nenjogera ne mukyala wange nemugamba buli mwana yenna omulamu mu nyumba yange enkovu ekikira buli mwana omulamu bwe nali nkuwasa nakusanga olina akabuto ka size 12 naye omubiri gwe gwonoonese ku lwange kati njagala otuule wansi nkubula ekyo tugenda okukola tugenda kunoonya ekkubo netunazaako omubiri nga mugwagala tweyanziza musumba tweyanze njagala ku mukyala wange nemutwala Spain nemutwala ebungereza and what happened nemukyala wange namukolako she became better nayina obusobozi obwenewe naye obusobozi obwasinga namala emyezi 8 nga amasajinga olubuto olwo anti gwoli omu mu basajja just me chance nina point gendeeta bw'otegeera omukyala bw'ali bw'ogenda okuwasa okusookera ddala n'okumumanyisa ekiriwo ky'omusosezaako n'ekyokola kyatambulirako singa mpasa Rebecca jingo ono mwanyinaze kati which is like Rebecca kutukuze it is Rebecca nteeka okumanya byensuubira mu Rebecca ne Rebecca tekumanganya nsuubira ku byamasuubiramu era omusajja yenna afuna omukazi n'amwagala nga tamaze okutegeera ekkataali yalimu ekintu ky'oyingiramu kamabuli ne bugula essimu kuliko kye bayita money operational money ne bogenda mu kkanisa waliwo kye bayita bayibuli ne bokufuga eggwanga waliwo kye bakwasa bakita constitution ekintu kyonna nga yeewuuza ekimu ekyekumi kiyingize naye abaami abawasa abakyala nemugaa nti mukyala namuwasa naye nga tazaala musumba alina kyagambye kyoteeka mu mukyala kyekifuluma tugenda kuba nga tuba ku sente mpaa tukomawo ayafa bulungi programu kasukaali olunange wekisukako ate olaba Dana nabatanza asirika nasala okunyenya Dana alina kakola bwati nakolamu ne kano omala kimususse olaba Dana kimusukako nange kituka esaade kisukako naye nga tuli butereevu ku Posh Junction Saloon abalina abagole omwami oli eyo yaga kusala kalivu yaga kumasajinga omukyala bw'oba otiddemu bwakujja n'omwami wo jangu tula wane tuli actually webakolera ku baami abaami babanyigira no massage ne bakola ku bigere enjala nofananga Pastor Mondo mugisha nakola gotuna yo mwami gotira ne mu nyumba onako lwasonga nti era mwe mwamusaba kubanga ate tumukomyawo mu nako lwairo tuli mu wiki ya mefuga twa kumanya lwaki abakyala ensangi zino bagadde nnyo okwefuga oba mulimi olwaffe olunabuddu kye bayita okweyombekera lwaki twagadde nnyo kubanga omukyala abeera mukazigo ke yagulira abaana emmere chaayi school fees ye maama ye taata lwaki abakyala ensangi zino beeyombekedde nnyo abakyala tebakyaga kutuukiza buvunaanyizibwa waabwe oba abaami bebeetaaga ebisaakaate gana olowooza abaami beetaaga ebisaakaate kituufu nnyo ekyo tukiyingidde ddala era nga tugamba bane bakyetaaga naye kyatukola bulungi nnyo kirungi guli ne Dana yali akisaba pastor yali alina akikkaatiriza eddoboozi eyo lulubuma ne baliwulira bulungi omulundi luno nze kyengenda okugamba kyekiri kirala sijja kulemerera kuddamu kukyogera abawala obufumbo bakola ki babwagala era babwetaaga teri atayagala kufumbirwa era ne bwe bakugamba nti amata ago gookya osobola genda n'ogakwatamu n'ogamba
kubanga okke mazima dagakola kigokya kyayogeddeko kyennyininyini naye ngendera kubazzayo mbagambe nti weewaawo nga byonna byonna weebiri obuvunaanyizibwa bw'abasajja kikulu aye ennaku zino abasajja balekerawo okubala abawala babaze nnyo abawala ntegeeza kimwe twalowoozanga nti oke omuwala bw'ofuula omusajja kugamba omuwala okuula omusajja kibokke okusuubulako osuubula obuntu ng'emmotoka ng'alina ekyapa obuntu bwe obutonotono naye kati bakyusizza kati be batusuubulako naye nga abaami batusuubulako ekisokera ddala nti naye bakusuubulako oyagadde kkiriza nti mutusuubulako kkiriza soka okkirize ojja kukkiriza lwampaka labayo omusajja abala abasajja babala nabala nagamba nti dayana ono akola ku bbs terefayina afuna omulimu dayana ono akola sirikakotaba abasajja gago abalina n'ebiboogerako abalina n'ebirevu abakanudde amaaso waliwo kye bayita ba boys trapped into adult bodies. Just a minute. Okay. What defines a man is the character. A man without a pride of manhood is not defined as a man. He's a boy trapped into adult body. Omuntu yenna ng'akitonde kisajja ng'alina omubiri nga mukulu naye ng'embala ye si bwongo ate obwongo bwekituna wala nnyo naye embala ye nga yakito kati embala yeeno yennyini obwo okisajja okuva ewuwo omusajja gwe wontunuulidde ng'onoova ewuwo n'ogenda ow'omuwala era olwanga sajja gali eyo nobaka mu ssuuka ezitali zizo n'onaaba amazzi agatali gamanyira sente n'otolekayo sente nga muli bubi nnyo ate bwekibadde bubi kakati kanyanja ku basajja kubanga kyebikoona abadde bubi naawe ddala natabadde basuza naye kambazeeko lwaki nga mulwaki mukatiriza nnyo kubanga babikola bakuli baye bakuddekezo naawe ate enzirawo nkugambe nti onobabale ku ngalo banabasajja nsobola okubabalanga naye mutwaliddemu kasukali kamugerera kanyeko mazzi ngako kankunyweseko musumba tukegamba share we share bagati kisokera ddala naye nga abasajja omusajja yenna nga mukulu otuna ku magezi gaabwe nze ngenda ntunula abantu bose bakomenta ku Facebook young page nentunulako bwendi nenda ngaoli akomenti nze nenga nti boy akyabulamu era abasajja abasinga bo batunuulira bolaba omuntu ng'awemulira ku Facebook andiwulira ng'omanyiika kati ng'otaka kunoonyereza ddala diyani osooka n'omanya essomero lyasomeramu n'omanya ne famire gyavaamu bw'osanga omuntu yenna ngayibula kankubireko charity begins at home waliwo abantu talina balokole naye ng'eneyisa yaabwe nga nnungi nga si balokole naye nga baba abuuza abantu kati nga lwakulwaliro nfunye shock of my life nfunye shock of my life ninayo omukwano gwange afukamidde biribabadde asisinkana mu kkubo biribabadde asisinkana sigerase ku mafifi ninga ti mwanange please allow me today Diana lero empisa zokozesisa sukali kukanda omugalo era enfukamira oba bamubuuliridde olwakanta kalinacho nti naturally kifosingi natala kuimpressinga naye nga naturally nga afukamira naye namufukamizi
ate ng'akikoze omu akoze eki neŋŋamba omusomo wo ku basirikale bange neŋŋamba nti tufulume tugende nabuuza nti muzeeyo obadde ki nemugamba ekintu okirabako omwana bulungi bwati leero afukamidde ate ng'akoze eki nga ze sikirabye ofukamiridde afukamidde leero neŋŋamba mukama naye nga tudde ku nsonga ntiwateeka okubeerawo etuuse walenyeninyo agitegere taata taata kola ekyetagisa ndirwedde okulaba nga ekintu kigwera ddala nga nkisiringa satifigeti nga ngibawa kiwa omukisa buli omwaka tonakugwako munaagenderera bwatyo mpolampola azimbye ekintu kubanga bamulaba nabo bange naye nga tuddeyo ku nsonga yaffe nti karakita y'omuntu omusajja yenna ematalinga nnyo omukazi newe kiba kiki abakyala bayinza okuba nga balina naye omukyala n'omuwa akasente akako n'omugamba nti rebeka nebakaba katono omukyala katwala bambe abeera happy just a minute ekyokubiri bayinza anti abeeyo nga mirundi abiri waliwo abeeri bwayise nefanero mwena muwugira siruwega gisirira bafanero musumba abantu tugamba abawansi atunda amanda musumba omwami oyo kakule musumba atunda amanda atunda sinabakobwa ku kyamanda njogedde neŋŋamba ate waliwo n'abasuba ekazo akusiibuza 5000 mubuuze mukwano gw'oli omusajja yenna akwata esente n'azikwata ez'omukazi n'azirya bannange esente zo teziwuuma ate bwe mwewola temuzza mukyamma anti ekirasi y'abasajja ate Rebeka Jingo oteeka okwanibwa naawe muwala nkuwa amagezi kwanibwako omusajja ng'aliko akasala ekkubo waliwo abasajja abamu nga balina ekiravu nga balina ne ku kkooti nga balabika bulungi naye nga amagezi gibudabangula omukazi waliwo akantu kenjatukizaneko kituufu nti fe abakazi mutubala bw'oba ojja okwana omuwala omuwa obudde bwonna bwokolaki bw'oyagala newe guba tulina abakyaliwo emyaka ena ng'olibambi yakwana ddaye kyabala lwalikiriza naye n'ogamba omusajja lubambi ebbanga lyabaddewo osanga bambi kugira kutya kiriwa mwala kugira ki olyokolaba omuntu omulala omuntu omutuufu gwotegerako ye muntu oli ng'oyingiddeyo notandika okubeera naye n'omenya katikala zono zeano kankubuuze have ever been heartbroken kikyatuka okibuuziza but the people out there are representing them. And I'm representing those people who have never been hurt. Mpola okumazi kubanga I'm living a free world. There's something I don't believe mukama yagukuŋŋaanya n'aguteeka wamu n'agamba nti okaaba nnyo mwana wange wummula kati kankuyambeko tewali muntu yenna ze gwe nzikiriza can break you until you give them right to break you. Teri muntu asobola okumenya omutima okugjako wadde obuyinza kankinyonyole omuntu gwakeera ku makya n'omusanga ng'olina akalega ng'akako naye ng'alina ekirevu ng'ekikye n'akugamba ebigambe bisatu I love you. Nawe nomugamba I love you. Nga muntu mukuru. Nebo tomudda mu kyokwe. Kati ebimwogerako. Nga mutuuze we bwayise obe Salama Road. Kale Salama Road. Kale muje mwenye gatete abafunya. Ata abantu mbega bafunyo. Bafunyo. Akati
kawo tubamenye laavu naawe kakati muyenga ekimanyi abo tubona laavu laavu yekigagazibu bakola bati agala kusiibula bakuwe madamu ajaawo omuwe emitwalo 5 naye ng'abantu bano musajja ate nina kyenazuula nakizuula mu mukwano gwa laavu guno gw'emizigo abantu abasula mizigo bane laavu pitirivu kubanga muno ebiba bya ddala kati bafumbirwa alina ennyonyi taliyo eba feeka ebayiye ennyonyi naye oli abeera mu kazigo ke nga laavu ye yeeyo naye oluva mu kazigo ako kasitayingira eyiye gyategeera nti eno sinze ngisasula ng'afuuka ekizibu kye baawalula Dana situlimu okimanyi naye nga nze ndowooza nti nedda abasajja tebakyuka ate mwe namwe abakazi mukyuka abakazi mukyuka tereera wewunzise kakuyambeko wawewunzise kati wewunzikidde weewano mwagala nnyo ebintu bye mutakoleredde bingi mutuzaalamu abaana mutuuka ku kwanjula n'obuba embalika n'amakooti nsasa ebintu ente 10 ng'omwana nze namulabirira tonyumya abasajja beetereza toweerera kiki kyonyumya toweeredde wapadde buli mwana musitudde n'amanya togapadde musumba kanyogereko bintu bibiri ozadde omwana myezi 9 naye nze ngenda okuliisa munzikirize kamba nnyonyole timuntu ogudde kunyonyola nedda kamba wolereze musajja agenda okulabira omwana bamenga ate mulina okutusitwalemu amagezi fe tubalabirira fe tubaliisa fe tubambaza fe tubabira bagambe batandika okubikola kubanga tebabikola bamulekawo abasajja mutuyambe abasajja mutuyambe kubanga ono bali buli bubi onaye ne Rebeka bamuleka ani yandeka nze kyensaba bamuleka omukyala ayimiridde olabikombulamu ntunuulira ondabe naawe ogambe nti kyendeka kiriwa wetegereza olabe banange abagala okutwala Rebeka wange mulabeko oyo alekebwawo mutunuulire nze mba nkuleseewo bebi nga nkukoye tolina waaka akasira waaka homework holiday package tolina eyeriwa holiday package eno olina okunafu mu nsawo yo ekyokutwala okulabira makaago ekyokusatu weefuula nti omanyi ate nga tomanyi weefuula omutuukirivu okusinga Katonda mwatutama basi kati bali basatu kati kantinywereko oyo Rebeka oyebeera sayidi yo musajja gwosisinkanye naye si basajja mwena lwata abakazi mama wamwe yabazaala waliwo abakozi I understand when you talk like that you're hurting woman no not hurting no uli hurting wange yogeramu no problem but Rebeka naye omuli anti ali hurting you're hurting your expression you're hurting but which I do understand naye kanjogere bwe nti waliwo abakazi ate abasibumu sayidi yaabwe ng'abakyala n'abatali balungi era batayisiza bulungi ababi naye si bonna era n'abaami si bono nange nyinza obutaba siri mulungi naye si basajja bonna nti babi no problem era wali abakyala babiri abalungi nedda mumpeko omukisa kubanga mwena bwe mwogera I can't respond kati mpulira responding ejoli then nzize obundi tetuganye nti gwe mwami gwe tulina mu nnyumba naye ekyensuti kina gye kyekubidde Dana bw'ayogera nti mulina ebintu byemwagala muwulire oyagala okuwuliriza
kituufu jingo wagamba nti n'abasajja beekubidde abasajja balina ebibatako balina homework tebalina waaka balina kati eddanda bujagamba abasajja tebalina waaka ne tufuna omukyala n'agamba tebalina holiday package tebalina work zero nga bwoliako okuziro nti bo balina work zero tebakyabikola kitegeeza it doesn't mean nti oba abaami tebalina kyebakola no it doesn't mean abakyala tebalina kyebakola naye abaami there is a problem wekanyini twalinayo buli era abantu bakusaba ne bagatukuze lwasonga agamba abaami beetaaga kufuna kisaakaate Diana lwaki oza abasajja bali badde bafuna ekisaakaate kubanga abasinga tebaafuna kyebayita foundation omusingi bwengezaako wenanyonyodde luli nantandika nti enteekateeka y'abantu bano nagamba luli nti tuteekateeka abawala naye tuteekateeka baami betuteekate bulenzi kuba omulenzi ayiga sexi ng'atuuse ku ki gamba kyoto university oba mu n'ensonga ezo naye nga tategedde buvunaanyizibwa nti bwenkola kino kiki kivaamu bwenkola kino ekyo kiyogerwako n'abalenzi era ekyo nekisaba nti maama atuyambe andaba maama nkusaba mundu waabe gw'omanyi bulungi ennyo otuyambe otukole ekisaakaate ky'abasajja tujje tubasomese ekiryokubiri ekyo kyenyini kyogambye nti maama akitegeke nga bw'ali maama yatuwa omukisa n'agutuwa ffeki abawala kati nze nsaba taata gwe nsaba yennyini taata gwe nsaba omutegedde ye mwennyini taata nga maama bwe yatuwa kaakati nensaba musumba gw'okiyimiriremu ne taata bwe bakuwadde omukisa ne katikkiro waffe mutukolere ekisaakaate ky'abaami mubeereyo nga muli baami taata ayogere katikkiro ayogere naawe oveeyo oyogere abasajja bano babeereko we bategeerera nina ne paati gye munjagala mutegeere ng'abakyala nti abaami abamu abakyala mu they are victim of ignorance of men nti abamu ignorance nkyogereko mu Luganda obutamanya bw'abaami abakyala bafuuka victims olwa obutamanya bw'abaami. I just give example nti ku Tuesday counseling abaami naye ogenda okusanga ekintu ekimu ng'ensonga ekitabudde amaka obutatamanya nga kintu kyakutuula wansi kutegeregana nti nandyagadde okole bwoti n'owulirize n'okutegeeza abakyala okutegeeza obaami kwafa bume tusomesa abaami tukita man up kitegeeza omusajja okuzuukuka okuzuukusa osoma omwami kakati awani kumutegeeza nti bw'ofuuka omwami tugenda toli dictator waka n'oli omukyala singoma akamwa kennyini omusajja yina akwata oluyi n'akuba omukazi he is a coward no aba musajja but he is a coward and ignorant amutitize a right man omusajja akamwa kewamukozesa ng'omugamba nti jangu oyinza okukozesa amaanyi gegamu naye kino lwakyo kikoze nenganda kikubiri amaanyi amangi gali mu kwogera era bw'oyogera n'omuntu omulekera ekizibu kinene kuomulekera ebirowoozo asigala alowooza era omuntu gw'onenyezaako n'omugandi munnange nga nkulabe nga embeera sinungi gyokozesa ngondaba owaba kigenda okuaffectinga obulamu bwaffe n'okutegeera obuvunaanyizibwa n'omanya nga nti omanyi nti ye kino kyekinkwatako nganze nga sekinoomu bw'oyogera n'omuntu yenna omuntu omukulu nga gwe Rebecca amaanyi gaba maanyi okusinga okwogeza emikono ku mubiri gw'omuntu nga bateekateeka abali ku Facebook banetweyanza obubaka ndaba buyiika buyisi abali e UK, US, Japan, China abali buli omu gyasinzidde tweyanza naye nagenda kubanga weewaawo atwala message zaffe naye nga musumba alina kyayogeddeko weewaawo otaaga nnyo kiyingizaamu nnyo kubanga ajja kubanga yeekubidde nnyo ku saidi y'abakyala naye abaami muyige okumanya nti kyotaddemu kyofuna oba otaddemu 15,000 najja funa 10,000 oba ofutaddemu 2,000 Rebecca bw'oteekamu 2,000 ofuna mmeka ofuteekamu 2,000 ofuna omukyala kasomu 15,000 ojja kufunamu ebintu ebisuka omutwalo abakyala they reproduce we give back but you give more actually
we give more than we give that we received. Era omukyala bamukwasa ka business ddala nga mukyala nga siba nabawala bosanga basile queen naye omukyala enaku zino basile queens bakakalukana sibye ebiri kati birebe gamba wislay bakakalukana kakati omusana ekyokubiri nti bwotunga omukazi n'onga nti mukyala tuteesa nti tukosese endebwezi kisobola okufuna kapoloti omukazi asobola okukola kapoloti n'akakuba kuba ndabika abantu baffe ku kanisa waffe ng'abazze n'obuntu nga nti mutuli wansi mukanye sijja kulagana sente zenzijja mugende nedda muba mutula wansi ne mukanya musula okutula wansi ate omukyala yenna bwomulaga obwavu akugagawaza naye abasajja tebaagala kukkiriza nti omukazi asookuwa ku magezi agasobola okwegagawala nze nina omukwano gwange bamwita pono kati pono musajja mugezi yawasa omukazi muzungu mu Africast mulungi nnyo bali South Africa buli lwagenda okukola ddiiro agamba tagandi mukazi we aganda omukyalo ye boosi wange nekyakola amuteekamu sente n'agenda nga yambaze bulungi oyo nga mugezi naye mukazi we talina ddiiro gyali agenze kusayininga n'ataba nga nayisayininze kati oyo yainvestinga mu mukyala naye nsaba okkirize nakano kekano nti abo beegeddeko be baani eriyo abavubuka be bagenda ofuuka abaami mu myaka egikola egijja emiti emito abavubuka kyonna kye bakola bayige nabo kola naddala abavubuka abalenzi bayige okukola abaana abawala essaawa eno bapambana kyetuyita nti haso kyetuyita bebayise basile queen bebayise abakola byonna byebakola kyebagezawo abalenzi bafuba okulaba nti bakola kuba kati essaawa eno egenda saba muvubuka nga wa myaka nga kwegamba 25 anoonya alina anoonya muntu alinawo era omuntu oyamufuna kati ate ekyo kibalansi ng'ogambe nti nga bw'ogamba abavubuka ne bamaama abatusingako ku myaka abakuzeekuzeemu kubanga omuvubuka oyo ajja gamba nti I don't need to work, there's a sugar mommy out there. Kalate omuwala owabiri mu etaana anoonya sugar daddy owana mu etaana ate nabayo Diana kati ate abawala b'omulembe guno bagadde nnyo ssente in that bazikakankanira kubanga bayise in a lot of struggle ekitali ku bavubuka kotuna bali ku kamera naye era ekirala Beki okkiriziganya ekyogamba olwekyogezawo okungamba nti omuwala bw'agenda kuwa w'emyaka 45 awayitewo because there is struggle naye omulenzi oba 25 bw'agenda ku maama owa 45 ekyo abakujjajjaawe no Becky okikkiriza nti nno abasajja okikkiriza nno abasajja batono abakyala bangi kituufu okimanyi nti abakyala oba abawala abasajja abasinga otukwana bakuzeekuzeemu mu myaka nkimanyi nakyo nti okugeza nti omukyala sijageza ku Diana oba sijja kunze nti ndi wa myaka 26 oba 27 28 omusajja ow'emyaka 5 26 1992 yes which is okay Mamine mu rujje wawe jamuzaala atate emyaka gyayogedde giyitirisizza kakirekaawo nze sijja kugera ku bya myaka gye naye tugimanyiyo kamaniyo ati ate oyo nkuze naye badreiva nze kutwagera ku mazzi nga bano batuziiza n'amayinja zimamanyiibwako katate katasobola kuŋŋamba myaka gye abantu bamina inki nga ate gyolina emeka tulina mu kamera nze nina emyaka 43 full stop kituufu kati ekyange kifu kyekifu oba gisazeeko kiringa Diana okutuliatukuleko nabo abakibi tubalimbulule kasituluka sukaali kyogere was right too. Fine, was right too. Okay. Oh, God.
tumuyise mwana obwabiri mweta tekikoke gyoli gwe kati boyagala oba onoonya myaka wali waggulu nze taata yaŋŋaana bakidende kyeki abakulu yaŋŋaana okubeera kidende okuvuba obwennyanja obuto okimanyi kyakola kidende ava ku bwana obuto okuvuba obwennyanja obuto kidende togenda ku bwana buto kyogezaawo kutegeeza tovuba bwennyanja buto siina gabeerawo okunzanyirako okubeera kukuzanyirako omanyi yakabagolire bwoba walidde ekikere lyakisava wangi bwoba walidde ekisekere lyakisava buba n'omuntu gwe mwenkanya obulire ekintu ekintu yekintu ekitegera kati dayana tofaayo newe mwenayo nkudaddade eyo teri mutawaana naye omwangali dadi teri mutawaana boripresentinga nekasukaali kaleero banaye kategedde bulungi naye ngaemyaka so ntidde emyaka ntidde mfunyemu okweyaliikirira mu myaka era bwegyogedde gijjo nempulira nga njakunywa amazzi naye olwa kugiraasi nga kati kiwedde mami ali kigali naakulaba Monsignor maama naye emyaka Kigali akulaba nkire tikitegeera naye twemanye okuva ekigali kati byebyo ebana emyaka gyaffe gyegyo naye sebo omuntu amanyi kati kambabuulire omuntu amanyi history w'obboti omutyago ono mwana kyende kikumi amanyi Habyarimana amanyi na history w'obboti mukulu nnyo bannange Beki mpolereza tuli bannamawulire research gyetwasomera Dagama twali ba myaka egyo simanyi bifivari simanyi ani the sort of river Nile Napoleon twali Bonaparte senaliyo Bonaparte ejogera kati kyabafuula naye kati zendeezamu bweti ekibuzo kyange onaatu yagatuwabya kyenjagala okugamba nti naye kijagala nsabe tuyiteko desire luzinda wano akola eki atuule emyaka gye lwaki ojagaza ki muve mu myaka gy'abantu mujesonyiwe bano muve myaka gy'abantu abantu dayana olaba gamba ye muto mwala luzinda lekawo empejala tubuulira emyaka gye amuve ku myaka gy'abantu mukireke wamma muganda wange owange ba kyembadde ngezako okugamba nti abawala ennaku zino naye ddala tujje tukyogerako nti abawala ennaku zino tusangibwa nnyo abaami tukwanibwa nnyo abaami abakuze emyaka ndi wa myaka 3 emyaka 2 No, tebalina laavu abamyaka egyo egigenze tebalina laavu nti atuuleyo nalowooza nti you do everything but tetulina naffe emyaka giri egigenze tegitalina laavu no tebamanyi kyakukola tebamanyi kyakukola nti bajja lowooza batuulaawo kyakukola kibyawulemu ebyokukola bebiriwo nti bwe kuba nga tugenda soma dictionary nga tuli ku dana kinyambeko nti abaami ensangi zino baagala nnyo bayambako ate bw'obayambako bw'obayambako ne bagamba nti omukyala talina waaka yes ne beerabira nti bo tebalina waaka nti obayambako n'okufuna waaka no way tulina bangi abali ku Facebook batuyambeko nakugamba okusomera ekitintale essomero tali muswala kitintale olina byotategeera olweyo olukadde ojja kuleeta omuvubuka omwana yagambye nti kyalenga nga waaka waki naye nga waaka wangwa nga yagenda kusitula kanyama naye nga waaka waki temuli ate kanyama atwala waaka ojja kusanga omuntu omukulu ng'ekintu yakiyitamu teyetaaga kuyigiriza teruba lutalo obulamu tirwa lutalo tugenda mu kisaawe okusamba omupiira buba bukodyo kakati gumuvubuka olina bukodyo ki okujjako okuzanyira ku mwana w'omuntu okumutunyanirako no
Becky Teresa ensonga ya Keza bwengitegedde bweti nze yoyo waka kwa badategeeza nze waka bwentegeeza bw'ogamba omukyala what's your experience bw'ogamba omukyala n'ofuna omuvubuka ebiseera ebisinga abavubuka amaanyi baleeta oba waka gwe baleeta si gwe gwoba okola kuba kumanyagana entegeeragana ono gwofunye ayagala ki nawe omuvubuka biki by'omanyi ate ki ekisanyusa Becky netuloma tujja bwe tuti kati obuzibu tufunanga ate fe abawala bwebuno njagala mubitegere bulungi ate njagala byogere nga sigenda birumamu sigenda na bizza mabega bibaluma abasinga naye muyite waka bw'aba taliiwo nga oli musajja mukulu aba taliiwo ebiseera ebisinga bajja njogera mwenge bajja ku baana abawala oba abato ab'emyaka 20 n'egigwamu awo nga bambi yalina kyamwetaagako nti yayagala musanyusa ye mwami omukulu naye ng'omuwala ono gwe omwerabidde tofuddeeyo ku ngeri ye gy'ogenda musanyusamu mu nsonga eyo so mbasaba nti naawe yibooli ayagala naye akole ki tebwetaba mu mazina ga nkima nga tojja kusobola ku mazina gaakyo bw'oba olaba nti oli mwana muwala ng'olaba omusajja ono omukulu tagenda kukukolera kyosinga kwagala mu nsonga ezo okimayo ki bimaganye wajyogeddeko nti omwana omuwala olw'emyaka ebyo kizoke ng'otema obudde buyidde naye tugenda kubanga twongeramu eddakiika nga 15 kubanga mukulu Sembajja tugambe twongeremu eddakiika nga 10 abawala ekibeerawo kyekino kuba kwetegerana kumanyagana abambi bano abakulu babako kye baba bakulirako kye baba bategeera ebintu bijja bikyuka tukkiriza nti emirembe gikyuka naye bakkirize bakole ki bakyuke nti oluusi bw'otegeera munno omanya byayagala bw'oba okugamba amazina ga kakima naye abatulaba ku programu kasukali omukulu abatulaba ku programu kasukali omukulu Solomon mukulu Sembajja atusindikidde message n'atugamba nti tubuzeeyo twogere eddakiika nga 2 ate omukulu bw'ayogera tunakola ki naye nga dano bado n'ensonga gy'ogusa nga njewo ogamba nti no ogambe nti ate talina manyi wetaba mazina g'enkima naye oyinza osanga omwami nga Solomon ng'ayimiridde nga tomanyi waka wo waayimiridde n'otuukayo ng'osanga kati onookola ki nga tolina bw'omanyi dana abali ku Facebook okay tugenda batukebera okusaba kyekino ku nsonga ya waka nti ebintu binene twetegeere kyekintu ekisinga obukulu ebiseera ebisinga tiwabaawo ebinyumira abalala nga oli bimunyumira nga gwe tebikola ki tebikunyumira ng'omuntu tegeera munno kyayagala kyekisinga obukulu bw'ofuna omukyala nga mukuluko manya bannange kikyayagala ekyokubiri kakikoyinza omwongeramu omubuuzeeko bw'aba wali osanze omwami agamba nti wategeera otya nti ndi ki ng'ate ndi ki nti ndi ki ng'ate ndi ki nga ndi pemba te nga siri pemba ate kikyandawulo obutonde naye ebayo kyebayita skill mukozesa eno badde ogamba akola atya nze nina kyensaba buli mbuzi ku nkondo yayo bw'omanya nti nno eno tojja kusobolayo togenda bw'omanya nti nno eno tojja kusobolayo njagala kusoma messages kubanga nze bintu bisuseeko naye kambabuliko ekisookera ddala nti munno bwoba omwagala omuteekateeka enteekateeka y'olunaku ogenda kusinkana munno naye matalinga akalabo k'omuwa ebintu by'omutikira n'omutwalira kamesigi k'omuweereza okulaalika k'omulaalika nako kukulu nnyo nze okwagala okutuufu kwe kuno nti ng'onooyagala omuntu olagayo obusobozi n'obusoso obw'okuba ng'omuntu omulaba nti mutuufu ono omwagala omusirikira ka message kali omukolera ka message kano mugambe kakagambo I love you aba akategeera tikaliizo si ka bulijjo munno bwomugande Rebecca olutya mukwano nkulowoozezaako wano naye nga bulijjo omugamba by'abaana okimya abaana naye kati totala kumusosonkereza bw'ati nga Rebecca ddayo ng'atyuninga kubanga omutima gwogera na mutima omuntu muteekateeke kwe mugenda okutuukira kunywa ku caayi yakyabbulaawo okutambuza ensonga nga mutuufu muno yakoze ate tulina agavubuka katono nyonguzeewo pasita waliwo ekintu kyemukola abasajja ekyokulaalika nga tonnava ku mulimu n'olaalika nzija sigamba nti I love you omuntu weetegese
akantu ako oli stede sijja kugamba tere Diana omu babiri bokka babiri ngenda kupayisa mu bwangu abasoke abasinga okusinga kwa byonna beebaza ndabako kuneno kuliko namirimu Brenda Garnet mwebale byo bannange okuleta Rebecca Jingo atawe pasa mwebale okumuza Facebook sima yenagamba kino banayiba abakyala tuli bakoowu era efuga bitwatwaliko fakira president anagamba bwate ndowooza nti no bannange abakyala abakoowu kubanga bamukwenda okunanyizibwa mwebale okuleta omukyala Rebecca Jingo narwadda beti nagamba kino abannange twakoowa embeera embi omusajja nalyoka kutulugunya nalyoka kuvumayirako obukoowu niyo ensonga ye yebaza abagenyi nti mwebale okujja Fatuma Kiraba yenagamba nti obuzi bw'abasajja abasajja b'ennaku zino balimba nnyo ayina bo bafuuka basuubuzi ebirala mpozi kiwanvuko ekyo kinene yebaziza mwebale okujja abagenyi baffe Halan Habaranda yenagamba watching live mwebale nnyo bannange webayita okuweereza Emmanuel Kinene nagamba bana disappointments twazikoowa Rebecca Jingo yogedde bulungi nnyo Ayubu yenagamba kino omwami webale okukiikirira abaami omwami Mondo thanks these days the biggest problem nti be bakyala anti bobagala nnyo money the after money basaba sente teriraako ebyo byonna nanga bifa nabagala Olivia nagamba nti emirimu oluusi bannange gituyitirirako ng'abakyala yensonga okwetetenkanya bakabagambye nti ndaba aligangu busaabala yebaza nyebayita omuntu omu babiri kuliko abali e US kuliko South Africa thank you so much kuliko abali e Qatar mwebale nnyo mwebayidala bandi abavudde mu bitundu ebyenjawulo bonna tubeyanzege tubaga bane mwebale nnyo mwebale omanyi kibaita okwerekereza otulo naye nga tuwunzika mu dakiika 2-3 Rebecca abatwadde bajja bakutusaba batugamba Semakola abuchazi kwali asima busibu thank you abuchazi bambi bali kubanga kuoli abuchazi kwali bambi omanye emyaka gye mituufu oyo muleke sijja kujoogerako kati wamanje kyali wange nze nkolese batovujunya bambi batovujunya tweze naye nga tuwunzika mu bigambo 2-3 then lwaki olowooza nakalowoozo keri abawala n'abakyala mu bigambo 2-3 ebintu bingi nyo bye batugamba ebiseera ebisinga ebitulemesezzaako okuyingira obufumbo ebitumalamu amaanyi ebitumalamu essuubi naye nze nsuubira nti buli omu agezeeko kyasobola bwebwawo nga tonnagezaako lusi tumanya nti osobola so sooka okiyingiremu ogezeeko naye ngaera tonnaba kuyingirayo sooka weetegereza ekimala oleme kutomera nga omuwala naye nga ffenna obufumbo tubwagala era nkubiriza abawala bambi abasobola mufumbirwe mukama bw'ali baleese embeera eyo ng'egaanya oligambo bya mukama mbebaza mwenamwe n'abatwagala nnyo ddala n'abatanzigemanyi mukwano gange omulungi nze nkwegomba olabika bulungi era sinakwasa nandiwasiza Rebecca twabirabye eddenge gye mwanywesezza amazzi byali byadda byaggwawo byaggwawo eri abakyala engombo yaffe tukimanyi n'abaana ab'obuwala nze nkwagaliza birungi nkwagaliza nkoko kibi gwe kyoba okolafu okulaba nti weekuumira ku mutindo gwe ng'omukyala mukwano gwange gwate nenkugamba nti bwotafunira mirembe eyo ngombo yaffe awo tobeerawo kasobera ng'osobola okwerabirira ne weekuuma ne weebeezaawo bana bandi be mulaba abambadde empale olaba mpale kunyuma naye nga mutuufu ekiri mundaayo naye mwenyini abatakitegeera ate balekerawo n'okujajinga abakyali balaba muvinzawe kati ate gwe bw'oba otudde ngamba gwaliyo nga gy'oli mukwano tetukugamba nti vaayo wabula goberera mu mutima gwo gugambye kutya ne buli kyosalawo ofubanga nnyo okwebuuza ku Mukama Katonda n'omugamba nti Mukama kino kye ngenda okukola kimpisaawo bw'olaba tekikuyisaawo kireke bw'olaba kikuyisaawo songa front mbagala nnyo nsigadde nze Rebecca Alice Jingo mwebale okubeera ku BBS Television tumira muganda wo nnyo gwe njagala nnyo Jingo ntumiddeko nnyo taata wange Paul Jingo aka Barnabas. I love you, Daddy. Omuloyi w'omumyojo gwe yali yeegwanyiza Rebecca Jingo atuweegwanyiza nakati akyamwagala Barnabas oba nkutumidde nnyo gwasinga nkwagala nnyo naye nda mana n'ebigambo bisiriasi bino abasajja tweddeko tuteekewo peesi mu maka gaffe twagala abakyala baffe olaba nateredde mutereere bulungi mweteze mwewunzise nnyo ekyokubiri bannaffe wano mubalaba temubakuba miggo omusajja yenna omunaffe akubwa empi n'alwana n'akola ebintu ebifujja awaka tufune obudde bw'abaana bwe musembe abaana bagenda kujjukirako ebintu budde bo bw'otowa abaana budde bo tebagenda kuba na budde bo ng'okuze mbasaba nti Katonda abakuume ate maliza ŋŋamba nti ayi maama
Amerika wa Buganda ne taata twetaaga ekisaakaate nze nkisaba maama kuba ndi mwana mulenzi tubera close ku maama nkusaba ekisakaate ky'abasajja tukyetaaga nkyagalira ddala nesobola kwogera ku muwendo kubanga kyakuvoola tenawaayo omuwendo bwe guti nenja kuwa kisoboka ekisakaate ko kinaabaayo nandiyagadde nnyo ntandike n'abaami asookera ddala ono wuuno n'oli maama wange mutuufu nkutidde bona tubagala wange yatuukirira owange ali mulayini waddayana songe waddayana abaliobuyambi naye katambi nga mmanyi bantu bano bwe bankyaza bambe nze mmanyi nga tuvudde ku mpewo naye kajjagala tukoleze wetuti mutukkirize nabo tubaleeta abaami baabwe tubabangule tutandike tambuze ensonga yaffe nga nungi bino babagamba nti va mu maka mwatu byangu nnyo okwogera wano ku terefayina naye okufuna omusajja si kyangu wala bali ku luguudo ssaawa zino babanoonye tebabalaba oba oli mu ddyaali tolivaamu amaganyuma Buganda eyagala baana n'amaka gagumye nze sigenda kubanga nsuka wano neebaza nnyo omwami anjagale nnyo omwami wange nkwebaza nnyo kubanga onjagala lwaki tomwogera linnya oyagala mwogere oteekawo meka mwogere teekawo yogera nga si yagundi teekawo sente birimu sente teekawo sente mwogere yogera ku mwami wo omwami wo yange omwami wo yange tumira mwami ki yogera mwogere mwami ki abadde abatulaba ku terefayina tuyenza nnyo okubanga wedda mwekumide ku programu Kasukali Posh Junction Saloon saaga kwerabira kubeebaza bane abaana betukola nabo abakyala abalungi n'abaami abavubuka abalungi betukola nabo betwatandise nabo si kyangu okubanga obwedda batukuumye ne batukolako ne batunyiriza ate ne batulinda mwebale nnyo mwebalire ddala okubanga obwedda mutulindidde naye ngaaga services za Posh Junction Saloon ojja kubanga okuba ku 070 266 bw'oba tosobola kubanga ogitegedde oba ennamba ekubuzaabuzizaamu ojja kubanga ojja ku masengere buuza abakyala bakola kasukaali so okubuuza omukyala akola kirikita ddala nabatanzi oba okumbuuza musawo bajja kubanga wewa bakutuusaako services zino naye nga saaga kwerabira kubajjukiza namba eri 070 byonna byoyagala kusala kasige kusiiga lipstick kukola makeup oyina dread oyina everything nengo oyagala kukunyiriza oyagala kuba nga Solomon oyagala kuba nga anyone gwali wegombyeko janku Posh Junction emiwendo gitegeeka ate myangu nnyo tesigenda kubanga nsuka wona tesigenda kwongerako nnyo kubanga Becky bwayogera nzanya ddamu lwansonga nti nno lwaki nkyogera nti Becky ayinza okubanga alina byamanyi ate nze weewaawo byesimanyi naye bagamba n'amanyi n'omuto akubenga omukono akola ki nazina naye nze weewaawo naalyagadde nti omwami ali eyo si kirungi okukuba omukya ate kirungi nnyo okumanya omukya ki kyayagala abaami mugezeeko omwami wange nkutumiddeko nnyo Ssaabasajja Kabaka wangaala